Akola obulungi asiimibwa. Buno obubaka bugende eri Fred Kajubirumbuye. Asiimiddwa olw'emirimu emirungi gy'akola mu bannayuganda. Olw'okubalabulanga ku biki ebinaabeerawo ate ne bimala olw'ebimu ne bituukirira. N'okusobola okutaasa ebyo ebyobulabe ne bitatuukirira. Kubanga ebintu ebimu bw'abyogerako n'ababadde bateekateeka okubikola batyamu ne batta ku bigere. Ne bamanya nti abantu bano banaatulaba batya ng'omusajja yabyogedde ate ffe tugenze mu maaso n'okubikola. Omukulu amuwadde obubaka buno obw'okumusiima asinzidde ku mulimu omunene gwe yakola ogw'okutaasa obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yavaayo n'akuba enduulu n'ategeeza bannayuganda n'abaganda okutwaliza wamu nti Ssaabasajja Kabaka ali mmatigga era obudde bonna bayinza okubabikira. Kyayambako okutwala Ssaabasajja Kabaka n'alabika nti ajjanjabibwa. Omwami Maseruka yasiimye omwami Fred Kajubirumbuye. Maseruka ono muwandiisi wa bitontome era ayise mu kitontome ng'asiima Kajubi Fred Rumbuye. Katuwulire obubaka bw'omukulu. Njawulo. Nga tweteekerateekera okujaguza amazaalibwa ga baffe Ayi Ssaabasajja, eno emu ku bbaluwa 72 ze mpandiikidde abantu ab'enjawulo ku nsonga eno, omuli ez'ekyama n'ezo ez'olukale, ng'eno yongi bazze nga ya lukale egende eri omwami Kajubi Fred Rumbuye. Olwaleero ku bbalaza nga lumu Kafuumulampa wa 2024 ku ssaawa 11 ng'obudde busaasaana. Ssebo mwami Kajubi Fred Rumbuye, simanyi oba ebbaluwa eno n'esomoka amasaŋŋanzira w'enjuwanise n'etuuka gy'osula. Nze Maseruka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Nga gy'otuuliza kiraasi zo n'ekigula luggi n'ekiruma ne nkuwulira oluusi nga bakwogerako gye nkeera okuyitira, mbeera nasuze ku mutala baamunaanika akaala amatendo mu ssaza lya nnyinimu ery'e Bulemeezi. Nsooka okukulamusaako mu linnya lya bajjajjaffe abaatusooka kuno okulabika, ne nkwebaza emirimu gyonna gy'okeeramu okutegana, egigyo ng'omuntu obuuma busobole okulabika kw'ossa n'egy'eggwanga lyonna okutwalira awamu egigwa mu miteeko egy'enjawulo. Nkukulisa emiteerwa egyakugwira gye nnawulira, naye ate nkusaasira nnyo olwa mukadde waffe gye buvuddeko awo eyawummula, era nsaba Katonda omwoyo ogwagulamuza omukwano. Sseruganda, nkwebaza omwoyo gwa Buganda gw'olina ogwagaana okukalira okwagala ensi yo, okukozesa eddoboozi lyo oluusi mpulira balijjuliza, okuba omutakabanizi w'eddembe ly'obuntu n'ensonga endala ezigwa mu kkowe eryo ze siimenye kumalayo olw'akadde akampalabanya. Nkimanyi weebuuza ow'emboona asinzidde ku ki ebbaluwa okugibaga, naye k'oli muzzukulu wa Kintu ng'ate nange ebbanja ly'obulondi omu ku balina okuliriwa, gwe mwoyo ogunnyambadde ne gumpalabanya ne mbaka ekkalaamu. Bwana Rumbuye, nga tweteekerateekera okujaguza amazaalibwa ga Kalalankoma, mpandiise ebbaluwa eno ng'ensonga enkulu ya kukwebaza okuba omu ku bantu abaafuba ennyo okusitula eddoboozi ly'okuwanjagira Katonda ataasa obulamu bwa nnamunswa waffe bwe yali akyaddeko ewa Kasujja. Nkimanyi wayinza okubaawo obukuubagano oba okusojjagana okw'enjawulo mu ffe abantu be, oboolyawo nga waliwo abatakkiriziganya na ngeri gy'okolamu ebintu byo n'ennyanjula yaabyo. Naye Abaganda baagera olugero wano nti sajjabbi teribulako kalungi kaalyo. Sseruganda, tulina abantu abagwa mu biti eby'enjawulo mu ggwanga mwetusula, nga mwe mugwa n'abo abawangaalira ennyo ku social media, era ggwe omu ku b'ennondo byeyo abaakola eky'amaanyi okukubiriza abantu okukka ku mavivi okusabira empologoma esigale ng'eyanira bulungi mu kisaka kye yeesimbira. Bwana Rumbuye, ebbaluwa eno ngibazze nga yonna njiwere by'omukwano, era nja kuba mulyazaamaanyi singa nfundikira nga sikwebazizza olw'abo b'olabudde kw'ossa n'abo b'owabudde. Nkyogera nnyo mu bannange nga tutudde tulasa oluboozi nti amagezi engeri gye guli omuliro nti bwe gukuggwako osabako ewa muliraanwa, ate nga tulina n'ebbanja ery'okugunjula abaana abaliddawo nga ffe tubuze aguleeta yeegendereza si kulwa nga guyiika ne guzimeera. Kale mu kugaba amagezi eri bannaffe be tulabye nga bawaba, tusaanye okukuuma empisa y'abajjajjaffe gye baabangawo ey'okuwaŋŋana ebitiibwa si kulwa ng'ensi bambi edibya mutere munnange.
yenge bigambo nandi agadde nkuwandikire kamara na yengeri akadde jenda banga nsigazaka mswaba ebbaluwa yokanjikubire siku wange nimo okukomeka.